oba tonnaba kuyimba ddaba n'abayimbi abajja bano wetagutapinga ku audience ate n'abayimbi abo tokoma kubasaasira banakuwalireko kubanga ddala abayimbi abajja be bantu abalagajjava abasembayo bwabeera munafu bwe kuba kulima ye munafu oli akera ku makya n'alwala omusujja n'eddaga ne limulema okumira tebaagala kuyiga tebaagala kwebuuza tebaagala kuwabulwa bigambo bingi nnyo nyimba ebigambo ebigambo bitono nedda n'okwagala ebayimba tebabyagala wabadde otukuba oluyimba lw'abasujjulu eyo kebadde intro ebadde nnamuso okubalaga nti ndi mukubi wa mundu omutendeke maze okugikwata ku magazini awo tutandikire waaki weewa kiwa yataddewo performance nungi nyo wa Paulo Kafeere y'omu ku basajja balina performance nungi mu Kadongokamu kiki ekyafuula ku kiwewa okubeera ow'enjawulo ennyo kiwewa kyamufuula okuba ow'enjawulo anti nagambye nti omulembe ogubaako abeegombesa n'abeegomba babaawo kiwewa yeegombanga nnyo saabasanyusa bwire mukaabya ku siteegi era muntu gwagambe yamuweereza omukono bwati omanyi buli omwali n'omuzirawe kati kyoba yeegombanga nnyo bire mukaabya ku siteegi era yakola nnyo naye ebbanga ddene we baawuka naye baddiŋŋana baaba oli agenze mu talanta ono mukkalo baawa mu vision badde mbasinkanye kati kyoba yeegomba ekyatumisa bire mukaabya saabasanyusa ebikolwa bye ku siteegi mukaabya yayimbanga oluyimba nga ne waaba aloota nti nasanze abasezi nga n'abasezi ate kubba kulaga ku siteegi kwata mbazira gambi ateredde sebo mbazira tukulumiddeko nnyo ne ttiimu yonna embazira todeesu na ben waliwo sebwato juliasi mbaswanku kokodi mwenna mwebale nnyo bateredde bawuliriza kokodi abo bambuzaabuza walo kokodi gwe twayinanga yali ng'omutamiive ennyo nga muwanvu kati ono gwe batambulakola ku rediyo zeyo mubende ali nagenda okulaba ono kokodi nga ye mweru nga n'obumpi mumpi ekimala katandikire ku kyeddalu mpayo ku kiweewaawo tandikirawo tukomewo twogere ku nsonga ezifa mu kisaawe namba 1 gyebasooka okukuba nga tonaba kuba zino zonazona eziriwo ekyo ekigula luggi mu production teekayo ekigula luggi ero tukomewo tuva ku mutiro